Yes, Chairman. Ekibiina n'agiza mu mannya agage gavumenti ya Uganda etudde era mu kugamba kimu mwongere okuŋŋaana n'okwekulaakulanya kati twekulaakulanya biki nga bwe temutuyamba tusaba mutubuulire lwaki omusango ogwo gutudde tetuguwulirangako mu kooti tetumanyi kigenda mu maaso mukama wange KMP ey'ensonga nkulu nnyo kubanga awo waliwo ssente za gavumenti zemuwulira nezijja ono nabba nezijja oli nabba nezijja oli nabba nezijja oli nabba gundi we yaba bamukola ki tewali twagala kutandikira ku nsonga eyo mutuyambe lwaki omusango ogwo gwagwa okusankisoningibwa tegubeera mu kooti tewali alondoola ssente za gavumenti emmotoka eri wano temuli yadde ekyuma n'ekimu lwaki ate BBC obimanyi webali ddala mukama wange kampite RDC ndowooza RDC bwe basiwabye nnyo RDC waffe wuli wali assistant RDC Mukono municipality ndowooza yanaaba n'obusobozi obwokuyita oba obuyita asaanidde okwogera mwebale nnyo mwebalire ddala motokange terimuwadde ekyuma na kimu yiyawo efayiro ne sanctioningibwa ng'alina kujja kuwoza State Attorney Chief n'akola reference fayiro ne bagyongerayo n'etuuka eyo n'etuula ebyo ne bikoma twagala okumanya mumukutuddeko eyali avunaanibwa munene nnyo ebyamateeka bwe bityo bitambula mutuyambe kutuula nga yino lewandikidde municipality nepandiikira ku mbeera y'omugweddeko mu mukono mu mbeera ya traffic nga sipiika bwakyogeddeko tulina ekizibu nga bannamukono tetulina paaka era twakijjirisa ate nga tulina otuusa abantu nga tono batuusaako saavisi bwe yatuwandiikira netugamba tuve ku makubo netwebuuza ekibuuzo tuddawa era twamala okyebuuza netutuula meetings zibaawo ez'enjawulo era byetwasazeewo gundi ziwe ziri zitasaabingibwako abamu ab'enjawulo naye betwakanyako bye bino newankubadde tetulina paaka ne mukono tukyagala enkulaakulane tetukyagamba tutaleetajja kuba ekyo kiba kiza mukono ki emabega netukaanya netusalawo nti emmotoka zijja kubeeranga bbiri buli ku siteegi emmotoka etagika ebeera ebbali era ekyo netukikaanyako olusooluso ebajaze basambingakaawo twakikaanyako ffenna era netulaba nti kyo tekisobola leetajjaamu netusalawo ensonga endala nti ebyo osobola obimentenyinga tetujja sobola kugamba dereva nti beerawaawo era tuvaawo tetujja asonga mukulu onene nti beeraawo batajja beera kuseereza takisi zokka netusalawo okugenda kuleetingawo law enforcement era olwobutatwala budde tugenda mensoninga agenda okulira law enforcement n'agenda okulira ayamba kubatwa tusobole okumentenyinga ekyo tuba tusazeewo ensonga lwaki tubayisi mu takisi omulimu gwaffe guli sensitive buli alina kyayagala oyisaawo atubuulira bye twagala kuwulira ayiseewo byayagala kati banajja kufuza ebatutuukirira atuwa ekyo newankubadde ekiba ku nsonga y'abatakisi b'emukono zegenge okutunuulira azigeno nti tulwanye nnyo ne tukola ekisoboka okulaba nti entalo zaabwe ze baalina okulwaniranga ku masiteegi nakirwanyisa n'ensobola okijjayo nembagatta era mu kubagatta ne beekolamu omulimu ekisookera ddala ne banondanga patroni waabwe era mu mukono okuva lwe nafuuka patroni wa batakisi
batambulira wansi w'amateeka era bagoberera amateeka era bafaayo nnyo ku puroguramu za gavumenti naddala emyoga kakati kyobola nti ayali azanyidde ku takisi y'emyoga bamuguddeko olutalo era netubawa sapooti era emmotoka bamaze ogikwata nebagipaakinga wabula oli ate ye ali kudduka bamuyita Majidu w'esseeta naye kinkoze bulungi nti KMP abaddewo bamuyise nga balina olukiiko lwabwe bamubuulira ensonga eyo but naradisi agimanyiko so babasuubiza okulaba nga omusajja oyo yatwala sente zaabwe oba abadde alidde sente z'emyoga ne takisi agenda kukolwako tebakyasobola kulwana nga webyalinga kati bagoberera mateeka so ndowooza nti takisi emukono tubatereera era bakola emirimu gyabwe era basobola okwekolamu omulimu nga golwabwe beekozeemu nti abakulembeze bonna mu municipality babadde batudde boogera ebibaluma ate babibuulire ne poliisi emanye bwenaabakolanga ki bwenaabayamba so ndi musanyufu olw'ekyo era nja kusigala nga kyali patroni waabwe okulaba nti omulimu gwa takisi gutereerera ddala guve mu byokulowooza nti abatakisi babayaaye abatakisi babeera mu kulwa Gaidisano wa chairman Mukono Municipality Tax Operators. Ola kwe tulina yuni yawandikira tawuni kiraka yangu kuwe moto kusparking ku makubo ngagamba Mukono Municipality teketeke moto zigenda kuddawa naye so ngotuna Mukono Municipality ina paka tusaba government ne yunula ne Mukono Municipality okutukumingiza tekenga motoka bbiri suwena fu okuddukanya okulanga tusobola okusomesa abaana baffe mu bafo so ngendala president yatuwe mmotoka sente milioni 30 nituteesa olukiiko olwaliko tugiremu emmotoka egatta Mukono Municipality Tax Operators era yali chairman w'emyoga yali Majidu yamala okugula emmotoka n'agikyusa nedda mu mannya ge twekubidde omulanga DPC omupya yali omwamugerwa omupya yakajja ne bamukwana mutaka mukomera ne bamuwa bondi musango okusa bamuwa bondi state file hajazi yasijali file ne bamachua ne misatume jikute mu maso tusabe KMP atuyambo kulondola file eyo kulabanga tufuna obwenkanya kuseza government naffe nga tulekulaka n'okugenda mu maaso sente zaali mmeka milioni 30 nga za myoga eya Mukono Municipality Tax Operators ensonga y'obweraliikirivu kozi ngaffe bannamukono tugenda tujja gigonjola n'abakozi bannaffe aba municipality twatuula ne tubyogerako tulaba enkola gye tugenda okukolamu okusobola okukendeeza obunyigo omugoteka ku kkubo omugoteka ku kkubo twalagira nti mmotoka bbiri buli stage eziba zikola ki eziba zituula ku kkubo nga tujjayo emmotoka emabegemu ebbali tuyete emmotoka bbiri zitwatikira ku kkubo tusobole okugjawo obugoteka ku kkubo nekibanga ekyokukolera ku kkubo kyo kye baali bagala nti tuteeka emmotoka zonna ku kkubo tuziba amakubo kitwakijjawo era nsaba ku kyo batongere okutuwa obukuumi oba okulaga ng'abasirikale n'ebipande bye tuba tutaddewo abantu okugondera amateeka bwe bagamba tulina kugendera nga gavumenti kirikola kikyesazeewo tulina kyakukola wabula tuyongera kusaba basobole okutugondezaamu kuba tetulina paaka yafuuka ya tenda teriiwo okujjako nga bamaze okututereeza ekyemyoga chairman wa myoga yaliwo emmotoka yagiddiza n'agifuula ye era sisitimu y'emmotoka yonna yagikyusa bagikwata weeri wano ne abakulembeze aba disitulikiti babikuttemu era bitambuza katulabi kye binaakoma kubanga ffe nga baduliva tulina okufuna obwenkanya ku kintu ekyo kiina bwe kibatadde waliwo obweraliikirivu mu ssente ezo oba obweraliikirivu bwe buli kubanga agikozesezza omwaka mulamba simanyi nti oba weeziri
owulira omwaka mulamba kukyanga baleeta Myoga pulezidenti yatuwa okwekulaakulanya nga batuleeba n'atuwa ensako ya bukadde 30 takisi eyo esobole nga buli dreva bafunamu akajja muzawo naye omuntu omu yabadde akakozesa kati ensonga eyo kirabika bijja kubanga si byangu kuza akasente naye nga yamanyi kubanga ffe twabikwasa DPC ne RDC biba birimu ekisooka n'abagambye tuzze kukola era tujja kukola wabaawo ekintu kyonna nti ate nga mukama wange tannaba nakifuna nja banyingira nnyo nga kituuseyo ate nga wetuli ayagala okutabangula emirembe awo tugenda kukwatagana naye ebintu ebibadde byogerwa wano twagala tetwagala ffe nga security tulina okukolera awamu so kati ebyo nti omenyi bw'amateeka mwina abakyamu ekifo betunoonya ate lwaki tulwawo mpulidde mugamba mwagala poliisi tubere nga tubakwasa omuntu nze wendi ffenna wetuli wano chairperson wuuno waali mbadde nyingira mu nsonga zammwe nga sinaba nabbamanya nnyo so wetuli amagezi weegali so ffenna wetuli tukolere wamu ensonga yonna takubanga ku simu ne sigikwata so mbasaba tukolere wamu mu ekyo then afande nsaba okwanukula ku kyebadde boogera eky'Emyoga mujjukira nti juzi wano omukulembeze w'eggwanga abadde ekukeddyawo agamba ku bino PDM Emyoga biki era ng'agamba nti abapoliisi tufube nnyo okulaba nti ebintu bino tukola ki tubiteekamu amaanyi kubanga omuntu bw'aba alidde ssente za gavumenti zebaleese zikulaakulanye abantu aba ataatalaganyiza puroguramu zonna ne bannaffe abala balemererwa okufunamu. So afande when I nakajja mu office, one of the issues that my table was this issue of the Emyoga funds. They said they gave them some amount of money, close to 30 million as a group. But that after getting a taxi, one of them took over the taxi, even transferred, actually these are the issues that we verified. They transferred the logo from the association to individual, and even he took over the taxi. So these people remained like they don't know anything about it. So when we got it through the Deputy of this Mukono municipality, for us we said as police we are going to do our part. And immediately I got into action with my team. We arrested the said person who is also one of their leaders. When we put him in custody at Mukono, everything came out clean. The vehicle was bought. Later, due to some health conditions, with their consent, he got a police bond. Investigations were done. File was stated on a sanction that we read on Mutualamu court. Then it found another calling letter from the regional DPP for the same file. Cut for now, a Chimatawanya Tibe was a real Guerawa, a child police bond in a file currently, a regional state. Yalo was and maybe of Judas Yobulimu. Buyinza obutamala naye mbalayira obujulizi mwebuli kye tulina okukola abakwanza ate mbadde sikimanyira njagala kunenya omukono teri yazze wange nga nti nga fayiro tevaayo naye ngamba nti with their guidance as our bosses from here I found I promise that I'm going to make a follow up with my team so that the file kwetololera kubutateeka kitiibwa mu bulembeze na nsonga za welfare. Kwewokawala ekintu kya taxi utateeka ekitiibwa mu bulembeze na nsonga za welfare si kyekibagaaya kaakati iffe nga gavumenti tetuyinza kukikkiriza muntu kuvuga takisi nga tali mu bulembeze bwonna ng'alambala bulambazi kubanga buli woolambala obulambazi bagala banga basooka kusonyisoza ekigambo obubi buli woolambala obulambazi nga tolina bukulembeze naffe tetulina ngeri gyetukutresingamu oba ovuga bayeekera oba ovuga babbi oba ovuga babuyondo naffe abasecurity n'abagavumenti tuba tetulina ngeri gyetukulondoolamu kyobukola tukubiriza bonna abavuga taxi beera mu bulembeze
obwa tax. Bw'olaba nga b'osanzeeyo aba out of abakukola municipality bye bakola tebijjansa waaba batereeze naye ng'oli muki tusobole okuturesinga kubanga obulamu bw'abantu baffe abalinya taxi bwa muwendo nnyo okusinga eggume lyobeera nalyo litabira muki okulembeze eggume lyo linafu nnyo okusinga obulamu bw'abantu betuli okufaako. So ebitongole bino ebya taxi tubiteekamu ekitiibwa eky'amaanyi okulaba nga bwebiri tukola nabyo kasaabiba tebimenya mateeka. Okufuga taxi tewali qualification inene okujjako permit. Kaakati tekisuubira bakulembeze ba taxi kubasuubira kubeera nga kaawa alina PhD. Wange njagala kubawa omutanda gwa Christmas. Tugenda mu bintu ebiro bikulu Christmas festival. Ngaba taxi industry njagala mbeera abakakamu beere na discipline. Mu abantu abatudde wano mu abakulembeze ba taxi njagala mugende mubuulire ba driver baffe okubeera n'empisa olaba period tugendamu tugendemu bulungi tuvuddemu bulungi tulina obulamu. Twagala badriver baffe babeere n'empisa mu kkubo tubanya ebintu ebitukoza emitwe tubanya maarwa sipiidi okuvugisa ekimama amakubo gaffe. Mwabadde mwagala omulala yagambe wanza abava Kampala bakolera wano tugenda mu periodi enzibu tubamanya ekkubo ly'Iganga tubamanya Tororo highway babadde bafugira Masaka babadde bafugira Lweko highway bagala kujja bafune chance naku zino period eno abantu balina sente bagala kutambula bajja kujja na batawanya wano tubamanya makubo bo abantu abo batuleetera obubenje mu makubo bw'oba ofugira Mukono Jinja beera mukubo wera Mukono Jinja bw'oba ofugira Masaka Kampala beera Masaka Kampala. So eyo information omutanda gwange nabadde njagala kubawa abantu ba Mukono abakulembeze ba taxi. So njagala kutwala omukisa oguno mpita mukama wange okulira Kampala ne Miranwa agire. The mechanical condition is very, very important. What causes accidents in Uganda? One of it is the condition of the vehicle, specifically the tires. Do you know that a tire burst kills? So when you keep the vehicle for some time, you first check the tires. And with the tires, when you are buying, are you aware that the tires have expiry dates? Yes. If you know, you first check the expiry date. We may know statistics of taxi is 400,000 taxis. And out of the 400,000 taxis, Kampala Metropolitan has 15,000. This record is as of August 2024. Maybe the numbers added from September, October, and November. But as of August, that is the statistics. Now, as the taxi operators, what are you supposed to do? The following are very important. You now be cooperative and report criminals, all the criminal activities that are done using your vehicles. There is a team that moves with you in the taxis. Someone tells you, sit here, that you close the door. Another hand is checking your pocket. So that one we should fight it together. How do you call it? Kunyigiriza? So that one shouldn't be there. We must fight it together.
Now some of the taxi drivers work throughout the day, throughout the night, they don't really rest. And in so doing, they cause accidents. We are all human beings. No one should deceive you that I can work without any sleep. No. The body gets tired. So you work and then have rest. You should know that you are carrying lives of people. You have worked during the day, you're operating at night, and the sleep takes you. You reach somewhere, you ram into a trailer or any other vehicle, or you even go as the pavements, off the pavements, overturn, and you kill people. That is not good. Do patrols, crime intelligence, you profile these people and you arrest them. And the arrest must be very decent. This issue of you arrest, you keep on beating and so. No, you have arrested the person. Now why should you beat the person? Don't beat. Arrest, take to police, record statements and file continues. The new entrance in the area, it is both our work and your work. In the taxis, those who come, the new ones who come to your parks, I'm sure there is someone in charge of defense. Chairman, what is your defense here? Oh, the giant. Yeah. MC fears you, and you also fear MC. So, you identify such people, profile them. If they are coming from, like, this is Mukono, if they are coming from Buyogerere, you ask the leadership there, how is this person? Then you link up with our crime intelligence. If they are wrong people, please, let's isolate them and take them to the University of Understanding. Which one is the University of Understanding here? It is near here. Hey, we are near the university. That is good, and that is where they are supposed to